kadamu hivi olwo video akadamu etambula kakati ku social media elaga nti no bakadama bava wabali Saudi nga bali mu makomera video eno bakadama bagamba nti video ye mujemula bawo nga bali mu basi bagamba nti babajja mu komera lino ne babaza mu komera lili bennyonnyolako nga basaba buyambi makomera gano oluusi bagayita deportation ne bagamba tewali buyambi bonna bwe bafunye era baali yeetaaze omuntu yenna asobola okubeera ng'abayamba abeere ng'abayamba embassy bagamba nti ambassador mulwadde bagamba nti embassy tekola so katusooka tubuliize vidiyo eno bangi buli omu ajogerako bubwe bakadaama abagituweereza buli omu ajogerako bubwe naye tujja kufuna comments z'abantu leeta tujja kubeera nga tuza vidiyo eno nga buli muntu akomentinze watufunye kadama ebagituweereza bakadama bangi nnyo abatuweereza vidiyo eno naye nga buli omu ayina engeri gy'ajogerako gyesajja kwogera katusooke tugibawe nga bweri nga bakadama ne boogera tuwulire buzibu ki bwe balimu tewali kirungi kiriyo bannaaye batuyambe bwe tubabuuza abasirikale batugamba mbuno embasa yaffe eri crossed tugenda kufiira eno bannaaye mutuyambe abaana bangi baabano abaana bangi abaana bangi bano bonna abaana balwadde tuli baasi bbiri tetulina buyambi ati kati bali mukitwala mu kkomera erisinga obubi tulina essimu olwaleero lwansonga baba bakujja mu kkomera bakuwa essimu yo naye olutuuka mu kkomera eddala nga bagiyinjako amasimu bagenda gatujjako muyinza okwebuuza lwaki tulina essimu essimu bagenda zituujjako bazituwadde lwansonga bali mukutuvuga batutwala liyaadi ne bwetutuuka liyaadi essimu bagenda zituujjako banaye mama fiina bonna basobola okutuyamba mutuyambe banaye tuve e Saudi Arabia embeera gye tulimumbi abaana balwadde wetulwala ne panado tetumufuna abaye tulina olugoye luvulwa oyoza olwoza bwoluddamu olwoza bwoluddamu lwetuyina vidiyo eno tugikutte lwaleero ennaku z'omwezi mmeka leero mmeka ku easta yennyini olwaleero nnya omwezi ogwokuna lwetukutte vidiyo eno bannaye mutuyambe tuli bangi eno baasi yakubiri endala eri maaso yajjudde bagenda bitusuuzeera byonna byonna wabula tuli mukusuuza tulina nasi netuweereza abaana baffe sente za sukuulu firizi bannange mutuyambe bannaye twetaaga buyambi twetaaga buyambi tuli bannayuganda tuli Saudi Arabia mamafina tuyambe mamafina tuyambe tufa tuli bangi tuli basi bbiri tuli abaana basi bbiri batuweereza mu makomera okumala emyezi n'emyezi batujja mulino batuzza muliri gavumenti yaffe yagaana okutuyamba bagamba ambasada yaffe mulwadde bwogenda ku embase embase bakugoba bugobi mbw embase bagiggala abaana bangi abaana balwadde tuli abubi tusula wansi buno budde bali mu kutujja jidda batutwala liyaadi tuva mu komere jidda batutwala liyaadi tunywa amazzi ga tooyi tewali kirungi kiriyo bannaaye batuyambe bwe tubabuuza abasirikale batugamba mbuno embasa yaffe eri crossed tugenda kufiira eno bannaye mutuyambe abaana bangi baabano abaana bangi muyambe abaana bangi bano bonna abaana balwadde tuli baasi bbiri tulina buyambi ati kati bali mukitwala mu kkomera erisinga obubi tulina essimu olwaleero lwansonga baba bakujja mu kkomera bakuwa essimu yo naye olutuuka mu kkomera eddala nga bagiyinjako amasimu bagenda gatujja
hapo muinzo kwebuza lwaki tuline essimu essimu bagenda zituujako bazituwagirwa nsonga bali mukutuvugama tutwala liyadi nebwe tutuuka eliyadi essimu bagenda zituujako bane mama fiina bonna basobola okutuyamba mutuyambe bannaye tuve e Saudi Arabia embeera gye tuli mumbi abaana balwadde wetulwala ne panade tetumufuna Abana